ebyaba kazi nabe kubye musole sole sole kambalumi nabe kubye musole emuli njogeza kola bale mwana ereke siku sekabira ntabyengo mwizi eriya Moses ni Nanfuka gona mpumerwa navudde chani keri muruka gwe byo bejenza lwa Moses bugiriri wese kunyaka kera tuse benajumya juze byo mivudde ko tunyumye birala atete mubiyite byolwali bintu malabira bane misenge kagira nejijayo lero obwezi kwekunava kabasa katonda kyeyavanyiga tuteke wansamagwa amateeka yamenyanyaga wira mulimu eryatulema namba mukaga okulituukiriza wamma bannamazzi mudde saidi mumundese mufuuse kokolo mumaze osajjuka emukyayisa mulinga ggaali za bodaboda etaleka mutoka bomukadde omuwasi omuteekekeni n'ogenda onoonyewo onoozijja ofuna obuyambi naye omanya asigadde watanya afune bosi kobwatetenkanye batte ekyama nzigivuvuddeko nga ngenda nkakata nganjo y'okuwasanga neesiimisa abaami abafumbu bwatannawasafu bannyo mufuna gwali nnyumiza nti ennaku y'ensesibuka mu bafumbu zekinnuma omusajja bw'aba apakasa nga y'omukazi eriitakufaako nga yeekabangula wate kitayogere bw'oba otuuse nti bankulusanya nnyo wootali kiri kifo kya mmizi o tovoola bannabeekubye mu ssoole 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 ebyabakazi nabeekubye mu ssoole temuli njogeza kolaba nembwana ereka ensero o nabeekubye mu ssoole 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 kambalumi nabeekubye mu ssoole temuli njogeza kolaba nembwana ereka ensero abakyala mbaagala nnyo nnyo ekyobbaleko bowasa mbeegayiridde mu nsonyiwe banange mbaagala basinga ssente kuba mmala zifunane mpa omukazi ampa ebbeere n'ekyobba wasamanya kyontidde obe mulungi ng'omyasanga ttimba akasusu abalungi mwemuvaako akabasa kambeesonyi okisinga lw'empasa okulumya omwoyo omulaba opapa nnyo mufuna n'omuweweetanga enkola yaffe oluusi owangula naye omanya akubeera kuvuganya lwaki addeko ewaabwe oweeri mwata emyaka owaabiri manya nti baali beewasinza amaanyi bamulindira kkalwabakyadde nga baweweeta ewuwone bwali bamazeyo emyaka mukazi takyawaggoolya makombe obuli lwakyaddeyo bw'aba nno yazaalayo eri omwana najja naye ewuwo otonyumyanga nti olina omufumbi bw'ababiri ne gye yasooka ozzaala nze tonkomaka ate tobimbuuza nti ate obijjawa ente ensibirwa amanyi olwaludde omwana bw'alwala atwala kitaawa amuwa obuyambi bw'atuuka ne bakoona emboozi ne bejjukanye bali baafuna omuwera ajjanjabwa ate azaalayo ssebo we muleete eyo nte yankunko we yambula omuguwa tekuba muwondezi olwo yabeerawo nkakasa ate bakimuzaayo onyiikira kuba ly abayina ejjooko ate abakyala mbasome nnyo kukamala bw'afuna amukwana n'atamusiima ngaera akugamba mbwanti robert yabadde ankwana n'omutendereza nga bwewafuna atalina mbaliga toddayo n'oguba owewaate nga kyakuwa akamere nkwegayiridde ojja kkomba omulawo naye nga nkinomanya nkakasa buli ayina omukazi teweemala nga mwenkyonjulira okutuvoola bannabeekubye mu ssoole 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 ebyabakazi nabeekubye mu ssoole temuli njogeza kolaba nembwana ereka ensiko o nabeekubye mu ssoole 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 kambalumi nabeekubye mu ssoole temuli njogeza kolaba nembwana ereka ensiko ebyabakyala bwennyumi nnyo nkeesa mujja kunkyawa naye ekyobba wasankyatidde basome nnyo kempasizza abawera nafundikidde ng'ate eri mukazi ampadde mirembe gwe n'awamuyina amuwaanaekeeyo kankuwa amagezi bw'onoomanyira nti akwana olivaeyo n'ogireeta empaano olw'obugambo buno n'ontendereza okufuna eby'omu maka ogere mukolo lwegubadde waabwe abafiiriddwa naye ekisinga kakubeera okwabya olw'okutaano lwe bakoona engalabe sobolako ekkooti osoobeeyo mpola oli kuba mu ngalo anti olisanga bamukutte enkende bamuzza mu mwanyi bawoza tuzaaleetuza omugenzi olw'obusungu bwe kuzinga eŋŋumi ng'oli yakudde dda babidde banna okuwebwa akasanvu manya nti gwafunyaawo ku ssaawa eyo yababbaawe mu kumala emikolo nga basaasaanya gw'ogira nga yakkusenga enjizi mba lwe bakwasizza naye olw'ekkuta okufuna omugejjo olw'okutaano w'otabeera nga nze kuva ku byabakazi nga wamusanze nkutenda mwoyo gwe n'awamuyina amuwaana ekeeyo tomulumba mukolo ng'omagezi ng'okyamwagala
Sekabira gemanya gandu Mosesi ya chisomi vya nanfuka doru imba Mkwaka satu mpita naite Basiri nyomwe ulize saze kula nyandi wadi ulala Ejiti wa chiveri chitafu Neri umwana ne moyo mtu kufuna ya wakwa atireku Gera wajari womu kusoka Nakati wachiri mubele kuji nyamina Kukula vannabe kubie musole Sole, sole Ibi abakazi nabe kubie musole Emuli njoka za kula vane mwana ele kese Oh, nabe kubie musole Sole, sole Kambarumi nabe kubie musole Emuli njoka za kula vane mwana ele kese